Obuyimba nga buno bwe mulina okuba nga muweereza bannammwe olunaku luno olwaleero mu kaseera bwe kati buli kaseera buli ssaawa oluvannyuma lw'eddakiika asatu towummuza amuweereza ayakayimba nga kamukwano kamujjukiza gundi gye ndi okitegeera leero lwonna lwonna siiba mu ssimu ye kuba essimu kye ntegeeza zikube ku bukumu kubanga you have the right bw'aba yakusuubiza nti ye ggwe okitegeera naye lwaki temumbangisa ne mbasenga wammwe kubanze mbattabusi Ulira. Kale, program chini chiti yako, but then you'll be as I mean now. I want to come in the com, name Bagaliza Valentine's and Nuji from us, the team chini chiti ya, could BBS the final. Nate mufe, Eliom Chala, Aisha. Gutuagalo kuagaliza Valentine's and Nuji. Aisha, Nalubega. Tukuagaliza Valentine's and Nuji, Aokudenova, Migati, Ovamu Nango, Muntu Wafeno Mufo, Nomuleta Kumigati. Oh, babi na babi tia katinganza kebele obu gere nange jange tuje la biroje tika. Kale, nje kala nchiga ile wanecholu na korwarero. Neba nangu omwana wabe ndi webale kumanyanti nzebi mulitebi. Nisa nyusa, webale kuchitegera, webale nyueba ile dala, ate webale munango kunja galiza Valentine's and Nunji. Oshitegera. Faba ze guange, mabe gaso, mbio batu.